Mukolo gwo kujaguza emyaka 40 egy'obusosoroti ejja Reverend Father Dr. Kiwanuka Nsubuga gyetabiddwako. Ebikonge mu ggwanga okuli abalamuzi abakulembeddwamu Justice Joseph Mulangira eyabadde omugenyi omukulu, Justice Boniface Wamala abasuubuza abakulembeddwamu ssentebe w'abagaga kwagalana, Godfrey Kirumira, William Kajoba n'abalala. Sabasumba agamye nti ennyumba Faza Kiwanuka Nsubuga mwava ya mukisa nnyo kubanga era mwe mwali muva ne yali kalidinali Emmanuel Nsubuga ateranga Faza ono ye yamusikira mu musaayi ssaako n'omusirikale wa Papa Immaculate Nsubuga. Tulaza Mukama tumusabire oyo akukongoze n'akutusa ku lunaku luno akwongere amaanyi amagya akuwe obuwanguzi mu byonna. Omukamera atambula naffe ng'ayita mu bantu ab'enjawulo nkakasa naye Faza Henry n'abantu Omukama baatadde mu bulamu obwo abatuyambye mu lugendo lwo luno, abamu olwogeddeko mu Sibenya Magazine gyetuwadde era etulambika okutendereza kuno, abalala gw'amanyi ku bubwo. Sentebe w'abagaga kwagala na Godfrey Kirumira ayogedde ku gyenvuddewe ne Faza Kiwanuka n'amyozaayoza olw'okuweza emyaka 40 ng'aweereza. Musomesa obadde mugezi omanyi mathematics naye njagala kusaba Katonda mukyuseeko atudde eno tuzimbe amakereziya otulungame. Gyenvudde waffe mungi siyinza kumwogerako ku mukwano gw'olina gyendi. Omulamuzi Joseph Mulangira yeebazizza Faza Kiwanuka olw'okuweereza Omukama emyaka 40 era n'amusaba okusigala ng'amuweereza n'obwetowaze. So we thank God for your life, we thank God for the knowledge has given you. Now you qualify to be a wise man. To be a wise man, you have wisdom. Is knowledge plus experience. Omujaguza Faza Kiwanuka agamba nti kyatuuseeko abadde Katonda. Agamba nti eyali kalidinali yamusikiriza okuweereza nga ensonga lwaki omukolo agukoledde ku kyalo gy'azaalwa. Kikamafu nti mukuze emyaka wiki ana mu busaasa endooti. Yeebaza Omukama oyo n'otegedde badde nnyo mu bayizi kisubi kati nkozi nina okusigaza omubiri ogw'ekito. Joseph Setimba yakusakidde gule lino ku Lwabukedde TV. N'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu